Yes, ku PROJOURN Media atemato ensonga zeyongedde okwata wansi ne waguru chadachi banji bonna abagezako okwerijja ku mukulu Bobi Wine ate motu bamaliriza bafukamide nga bwe yavaayo n'abiyimbako. Essaawa zino njogera ku mukulu Bebe cool yavuddeyo ku interview mu atemato natiisa ensi buli omu ne yeewunya endowooza y'omusajja omu kulu Bebe cool gwe bayita big size. Bebe cool ono yavuddeyo n'agamba nti ongambo otya nti omuntu eyakola diploma ku university mu MDD oba mu music dance and drama ayinza atayina yadde ne degree ayinza okusinga nze Bebe cool eyakola combination eya PCM. Obatangazamu ate moto oyinza okuba tokimanyi bulungi omanyi sife nanti twayitako mu ssomero naye kye bayita PCM aba physics, chemistry ne math ezo combination tuzido nga tuli mu senior eyo kutano olwo ne tusoma eyo kutano neyo mukaga wetufuluma buli omu natandika ofuna choice okusinziira ku results z'obufunye n'ogenda ku university woba oyise bulungi eyo combination oba ogenda kola ebintu ebirimu engineering ebintu kale webityo kati omukulu ono Bebe cool okusinziira nga ye bwe yagambye gye yakola ate ku A level naye ate ffe bwino gwe tumanyi Bebe cool teyamala ku combination eno naye ate bwe yavuddeyo natandika ate okwegerageranya n'omuntu eyamala senior 6 n'agenda ku university nayo n'agimala n'afuna ekipapula ekya diploma gwe nga tonnafuna yadde ne certificate ya senior 6 ate mwatu oba weebuuza n'ogamba ebyaddala obwongo bwa Bebe cool oba buli lukya chiche baba babutaddemu nga nawe ansa tumanyi ngeri gya kujiddamu tugambe ekintu kimu Bebe cool akakane Yesu nyiwe Bobi Wine kubanga buli kyagezaako okujjayo ate mwatu yeekanga kimulidde PROJOURN Media.